Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo. Sandra, omanyi sigenda kukkiriza kwe kufiirwa omusajja. Buli ajja yeddira mamba, yeddira n'akafiirwa abasajja bali wiringi okumpasa, balina ssente buli kimu. Ng'olabye mukwano. Mpulira kimpitiriddeko. Kati ogenda kikola oti? Ngenda kukyusa amannya, Sandra. Onkola oti? Ngenda kwefuula Wangabi. Leka naawe. Sikulimba. Kisoboka. Wangabi. Ebyo ebintu ebitakkirizibwa. Kati abazadde bo olubagamba. Ekiki? Be bagenda okubeera naye oba nze ngenda obeera naye? Kati bwe kinaazuuka mu dda. Ngenda kwetuuma erinnya Namatovu. Gaaya ajja ŋŋambe nti Yesubuga Ismailu nga wa Mmamba, nze mugambirewo lwatu nti nze Namatovu. Ebintu bitambule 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 okukimanya nga maze n'okuzaalayo omwana. Twanjudde. Wamulimba. Wamulimba nti weddira gundi. Akizudde mweddira omuziro gwe gumu. Ekyo kiwemula mu buwangwa bwaffe. Bannange nze nkooye okubeera nga ndaga n'abasajja. Abasajja tebalaba. Jajja mamba mamba mamba. Singa nkula omulenzi ono bannange engeri gy'alabikamu Isma. Ojja kufuna n'omulala, ojja kufuna omulala. Nsubuganyirira. Abalala bajja nga temweddira muziro gumu. Ojja kufuna omusajja nga si wa mmamba. Topapa. Ekimala kimala nze nkooye. Mukwano gwange nkubuulire, ogenda kukola ensobi gy'ojja okwejjusa mu dda. Olwambuulidde erinnya lye nti Yesubuga olutiko ne lungibwa. Leka naawe. Nambuuza kiki? Ne mugamba omuziro gwe gumu. N'agamba tulina kye tugenda kwogera. Tukite. Kati okufiirwa nga abalenzi bwentyo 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 olw'omamba mamba nze Namatovu. Era ne bwe mba mikwano gyange nnyabo kiraawo Namatovu. Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo.